gange yenze Mugera Isaac omulimisa olwalero onako olwalero tugenda kutunulira endwadde ezenjawulo ezikuba ennyanya yaffe nga tumaze okugiteeka mu nnimiro gye tugenda okugirima. Obulwadde tubiteeka mu bika bya mirundi ebiri. Waliwo obulwadde obuviira mu ttaka ne wabeerawo obulwadde obukuba ennyaanya ng'emaze ositukayo mu ttaka bwe tuyita obukuba amakoola. Okubiyita obw'amakoola tekitegeeza nti bukoma ku makoola gokka, busobola okuba nga bugendera ddala ne ku sitemu ne wansi mu mirandira. Kati obulwadde bwe tugenda okutandika nabwo bwe bulwadde obuviira mu ttaka. Obulwadde obuviira mu ttaka tulina obulwadde bwa bika bibiri. Waliwo bwe bayita Fusarium wilt ne Verticillium wilt. Obulwadde buno obwa Fusarium wilt butambulizibwa akawuka akali fungi. Bulina eddagala erisobola okuwadawadako naye kye tulirekomendi ngaffe ng'abakugu tugamba nti bw'oba olonda ekika ky'ennyaanya londa ekyo ekisobola okugumira obulwadde obwo okusinga okwewala okuteeka ssente mu kujjanjaba ng'ogula eddagala. Nga nvudde ku Fusarium wilt ngenda kutunuulira ekika ky'obulwadde kye bayita Verticillium wilt. Obulwadde buno obwa Verticillium wilt butambulizibwa akawuka akali bacteria. Obulwadde buno tebulina ddagala. Engeri yokka gye tusobola okubwewalamu era nabwo tubwewalira wali nga tulonda ensigo. Londa ensigo eyo gye weekakasa nti esobola okugumira obuki obulwadde bwo. Nga tuvudde ku bulwadde bw'omuttaka tujja waggulu ku bulwadde obulumba amakoola era straight away nga bw'olaba ennimiro yaffe eno bw'efaananya olunaku olwaleero yayisibwa bubi oluvannyuma lw'okubibwa obulwadde. Obulwadde obwatawanya ennimiro yaffe eno okugituusa ku linnesa bwe bayita ekibabuko mu luzungu kye tuyita blight. Blight ajjira mu bika bibiri, alina kye tuyita late blight ne wabaawo ne kye bayita early blight. Kino kye tulaba wano kye bayita late blight. Late blight ennyaanya ekubibwa, ennyaanya yaffe ekubibwa n'etuuka ku ssa eribeera nga eyayiiriddwako amazzi agookya. Businga nnyo okutambulira mu mbeera nga waliyo ekideddi oba n'enkuba webeera nga etonnya nnyo. Ngeri ki gye tubwewalamu? Engeri za mirundi ebiri. Singa tubeera nga tuli mu biseera bya musana, ekituufu ekyalikoleddwa tukozesa eddagala erisobola oziyiza obulwadde bwo. Endwadde zino zitambula bbiri, ziringa ebbiri naye pulibwa mulundi gumu, buli mu kategori emu, late blight ne early blight. Kati bwe mba njogera ku nzijanjaba yaabwo ngenda butwalira bonna wamu. Kati mu kiseera nga tuli mu kyeya oba nga tuli mu biseera bya musana ng'enkuba si nnyingi, kye tukola tuteekako eddagala erisobola okuziyiza obulwadde obwo okujja. Era eddagala lino lye tukozesa ky'ekiwunga kye tuyita mankozine. Mankozine bwayamba nnyo okuuma ebikoola bino nga obulwadde tebusobola kugwa ku biki ku bikoola kutuusa nnimiro yaffe ku linnesa. Naye singa enkuba etonnya kitegeeza obuwunga buno bwe tubadde tukozesa okwekuumisa ku kikoola kyaffe, enkuba bw'enejja egenda bujjako, kitegeeza tuba tulina okukyusa ki enkola yaffe. Ne tuva ku ddagala eriziyiza wabula ne tugenda ku ddagala erijjanjaba. Eddagala erijjanjaba osobola okukozesa Avesta XL owa bukoola, alimu ekizibu ekirungo kya Azoxystrobin, akola bulungi naye bamukozesa ali yekka okuziyiza embeera eno. Era omutabula mazzi, tutabula miru za 25 mazzi n'ofuuyira ng'ali yekka ennimiro yo yonna. Era tujja kufuna ki? Tujja kufuna damage esobola kutuuka ku linnesa. Bwe tusobodde kufuna Avesto oyo wa XL, osobola okufuna oli Avesto omunene alimu ekirungo kye bayita propamocarb. Propamocarb hydrochloride oyo ayamba nnyo mu kujjanjaba ate n'okuziyiza obulwadde. So enkuba bw'eba etandise okutonnya ennyo, omuntu yenna yalibadde akiteeka mu pulogulaamu ye n'akendeeza ku buwunga ku kiwunga kyakozesa wabula n'abanga ajja mu kukozesa eddagala erisobola okujjanjaba obulwadde. Waliwo obulwadde bwe bayita powdery mildew naye akuba ekikoola wansi ne kiba nga kikozeka gray ne kiba nga ekisiiriddemuko wansi. Obulwadde buno nabwo buli fungi, butambuzibwa akawuka aka fungus. Osobola okukozesa Azoxystrobin era ajja kuyamba, propamocarb hydrochloride aba ajja kuyamba,
Samoxani Lavaja, Sobro Kuyamba, Brother of Lara, Brother of Bacterial Spec, Bagalo Panama, Leaf Spot, Bacterial Spec, Echanga Uchalina, Jakuba Neku, Akuba Neku Vivala, of Overa with the spots of the round, over black, of Sanga Kubicola, no Sanga Ku stem, no Sanga Neku Vivala. Obadogo buli buletebwa akawuka kali bacteria. Engeri gye tusobola okuwewalamu tukozesa eddagala eririmu copper hydrochloride. Kukatale kweri asi copper kwali okusobola okuziyiza naye ng'okujjanjalako kuzibu naddala obulwadde obuli bacteria. Leaf spot era naye engeri gye tusobola okumuziyizaamu yeye y'okukozesa manko zebo batuyize tukiyita ekiwunga kye tutabula mazzi ne tufuuyira ennyanya.